akati abalubaale mwenna omanya ddi nti jjajja nga ntemedde ekkubo, omanya ddi nti nina okugenda ewantu, omanya ddi nti we nina okugenda we watuufu, era omanya ddi nti nina okutambuliza ensonga zange mu kifo bwe kiti. Akati omwami ono yeddira mpologoma era muzzukulu wa Namuguzi, era agambye nti yafunye ekirooto nga bagenda mu lubiri wa Mulangira Jjuuko kubanga bagenze mu lubiri. Ndowooza okuva gy'ali ekirooto kino ngenda kukiyitamu matobotobo kubanga kiwanvu ddala nga bw'okiwulira, ngenda kukijjamu byamakulu byokka. Akati yaloose bagenze mu lubiri e Buddu ew'Omulangira Jjuuko. Akati bwe batuuse ne bayingira mu nnyumba nga ya ssubi, akati yagenze okulaba ng'alaba namukadde w'omukutu. Mbagambye ngenda kukijjamu matobotobo kuba kiwanvu nnyo era ninaawo byembuuse bingi. N'alaba namukadde w'omukutu ne yeewuunya nnyo namukadde ng'asobola okwetambuza, asobola okwogera bulungi, ne yeewuunya n'agamba mbadde mmanyi bulijjo mukadde nnyo nnyo era bulijjo tasobola kwogera bulungi. Akati ndowooza oli kyeyavudde agamba nti gali gaba maanyi namukadde mugumu era namukadde asobola bulungi nnyo okwogera, abula eddoboozi eryo gali gaba maanyi ga bajjajja mwayogerera. Akati omwami ono agambye nti ne babeerawo munda mu kasubi. Akati agambye nti Mulangira Jjuuko we yajjidde babadde ne namukadde, kati bwe bamaze okwogera ebyo byonna Mulangira Jjuuko we yajjidde. Mulangira Jjuuko bwe yazze, omwami ono wabadde waawe emmindi munda mu kasubi n'agamba nti emmindi zino zirabika za namukadde, kati n'ajjayo emu, mwabaddemu kaataaba katono, kati n'akona wansi evvu ne livaamu, kati kaataaba katono n'ateekamu eryana n'atandika okunywa. Bwe yanywedde akamwa ke ne kavaamu eddusu ne lijja eno waggulu eno wabeera taabe, wabeera omuliro mu kikopo ky'emmindi. Akati agambye n'alaba n'eddusu eddala eno ku luseke eno gy'anywera gy'oluteeka ku mumwa. Kati yagenze okuwulira nga n'omumwa gwe gwesibye. Oluvannyuma lw'okwesiba yalinyiddwako empewo ne zimuwanika waggulu mu kasolya. Akati Omulangira Jjuuko kyeyavudde agamba nti oyo jjajja gundi ono agambye nti yazze okuseta tajjukira linnya eryo Mulangira Jjuuko lye yayogedde, naye kati ffe tujja kugamba nti oyo yabadde Kiwanuka, okitegedde. Akati omwami ono n'agamba nti ne babeera mu kasubi awo, empewo bwe zamaze omuvaako ne bafulumako ebweru ne balambula olubiri ne bamala ne bakomawo. Bagenze okusanga namukadde w'omukutu ali mu kasubi omwo nga buli ajja amuwaayo omutwalo bwe bityo, kano naye ndowooza nga yasasudde dda nga musawo asigazza emitwalo 10. Kati ssebo kankunnyonnyole. Akati ssebo obubaka bwo buno bakulaze olina okutambuliza ensonga era empewo zirambuddewo era zalambulawo dda, zakusookayo dda era zikulaze nga bwe zijja okuviirayo. Era bw'oba nga tonywanga ku mmindi ssebo, emindi egenda kuba ya muzimu, gy'ogenda okunywa egenda okusitula ebirala byonna, ba misambo ba bikyo ba mayembe, kubanga ogambye nti ku mmindi za namukadde muntu, ate namukadde mukadde. Ogambye nti ku mmindi za namukadde, kati ogwo muzimu. Ku mmindi za namukadde kwotodde, kati ogwo muzimu. Emmindi gy'olina okuba nayo ya muzimu. Oba okyalina amalala nga abazinywa bakuulikika bubi leero owedde, kubanga abalubaala abasinga obungi mulimu abatanywa mmindi, naye mulimu abamu nga alina kunywa ku kaataaba nga bajjajja be baakanywanga emabega. Taaba wa nnono, okitegedde, taaba kya nnono. Mulimu abamu abaga nti emmindi zirwaza. Kituufu emmindi eri part of kusimookinga mukko ogwo biki nga bw'olaba sigala, naye emmindi erwaza ddi. Eri abantu abeeyigiriza emmindi, tugambe kati nga bw'onoosanga abakazi nga oli yakoppa munne, oli n'amusomeramu n'amugamba nti bw'onywa emmindi bakasitoma bajja, bw'onywa emmindi n'ogiteekako eddagala bakasitoma bajja, ezo emmindi zirwaza. Naye emmindi eyakulagirwa omusambu oba omuzimu nga mmindi ya nnono, emmindi eyo terwaza. Okitegedde, ng'emmindi toginywa ku lulwo nga wagiroota buloosi, baagikugamba bugambi, omusambwa gwalinnya ku ntwe ne gugamba njagala emmindi yange eyakiwanuka. Abafuuwa emmindi bwe batyo bawangaalira ddala kumpi emyaka 10 oba 9 oba 8 oba 7. Mubeegendereze nnyo nnyo abantu bemusanga abatera okunywa emmindi ezo abakadde bo basanze mu balaalo, bo basanze luddawo bajajjawo yabeeranga waka biki.
omuntu anywa emmindi yawangaala nnyo era ne mumusanga mukadde nnyo ali myaka 8, 9, 7, 65 ng'anywa taaba. Emmindi yakulagirwa empewo. Emmindi zirimu ebika. Emmindi gye weeyigiriza obweyigiriza nga tewali agikulagidde, emmindi nkambwe nnyo n'omukka gwayo mukambwe nnyo. Emmindi erwaza. Okitegedde gye weeyigiriza obweyigiriza nga kyali kinyumu bakugamba aginyweremu eddagala anywa taaba ojja kufuna bakasitoma bw'oteekamu ku kayayaana n'okafuuyiramu biki. Abantu banyinya abeeyigiriza emmindi ezo nga bazeeyigiriza. Emmindi esinga ne sigala okuba obulabe. Okitegedde ng'ogyeyigiriza. Yawula emmindi gye weeyigiriza olw'ekinyumu olw'omukwano. Munno gw'oyita naye libeerayo abakyala oba bali mu kibondo ky'abamalaaya oba abamalaaya bazifuuwa oba oli mu kibondo ky'abantu basuubuzi biki, n'olaba munno ng'aginywa oluusi yamulagirwa jjajjaawe naye n'agikuyigiriza n'oginywa n'ogiyiga mpola n'etuuka n'ekulinnya ku bwongo. Ezo emmindi zirwaza. Emmindi ekulagiddwa lubaale. Ng'ekulagiddwa lubaale bw'oba okuwangaala emyaka 10 gy'owangaala. Okitegedde ekintu kyonna kyonna ekikulagiddwa lubaale kinafuyizibwa amaanyi gaakyo. Osobola okusanga omuntu owa lubaale ng'anywedde eccupa za walagi 3, omusambwa ne gumuvaako n'abeera ng'atannanywa. Osobola okusanga omuntu aliko empewo ng'anywedde akadomola ka lita 5 ak'omwenge, empewo ne zimuvaako n'abagamba ennyonta ennuma mumpe ku mazzi nga tannanywako. Okitegedde kati ekintu kyonna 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 ng'empewo zikikulagidde zo zennyini ze zikyetwalira, ze zikyejjiramu amaanyi. Bamwena bw'aba akubanja nga takulagira nko kunywa walagi n'onywa walagi ne weriba ttonde limu likwata n'otamiira. Kyokka walagi singa abeera nga yeesabiddwa musambwa nga guzze ne gumunywa oba nga gwagamba nywangako, ne bw'onywa akadomola kalamba totamiira era tolina ky'oba. Okitegedde akati n'emmindi bwe ziri. Emmindi ekulagiddwa jjajjaawo nga kyakunywa kye gwe kitwale nti olw'ogiteeka ku mumwa si gw'onywa, wabeerawo omwoyo ogutalabika oguba gunywa era ogugyesigaliza n'amaanyi gaayo. Okitegedde kyokka omuntu eyeeragidde oweeragiza emmindi olw'ekinyumu olwa kampuni olwa guruupu, gundi ng'agifuuwa, gundi akola nnyo, gundi atunda nnyo, nange kanywa emmindi n'agiyiga n'etuuka ne mulinnya ku bwongo n'agimanyiira. Abo emmindi zirwaza. Emmindi nkambwe ennyo nnyo amaanyi gaayo n'omukka gwayo tegumanyi gwa seggereeti obugumu. Okitegedde ndooza mufunye enjawulo. Emmindi y'omulubaale, emmindi y'omuntu aliko empewo ndala ku mmindi enjigo obuyizi. Kakati sebo obanga tonywa mmindi obanga tonywa taaba gwe aloose emmindi za namukadde. Namukadde agidde mu kitundu kya muzimu era omuzimu gukubanja emmindi yaagwo. Era emmindi eyo olunaku lw'olirinnya mu lubiri n'ogiteeka ku mumwa ojja kulinnyibwako lubaale. Ojja kulinnyibwako omusambwa kiwanuka gwe gulisooka ku mutwe, yoyo kiwanuka. Okitegedde kati kansubire nti obubaka bwo butegedde bulungi. Bagambye ensonga zo za mu lubiri olwo, siira nnyo kyenja kwongerako. Obubaka buno ne butandi buwadde naawe obadde obutegedde olwose nga musibye ebyammwe mugenze mu lubiri n'abantu abalala booli nabo mulinnya emmotoka, mulinnya ebbaasi, mugenze mu lubiri. Okulinnya bbaasi ntambula y'abamama bannaalongo, bbaasi y'abaana. Okitegedde mugenda ku nsonga z'abalongo, mugenda ku nsonga z'abaana. Okitegedde bbaasi bulijjo nginnyonnyola n'ogitegeera. Omuntu aloota bbaasi aba aliko lubaale ki? Oba oliko lubaale wa luberebere, lubaale wa mbiri. Obubaka buno obadde obutegedde bulungi nnyo ne bw'otandi bubuuziza naye ng'ate obadde mutuufu obubuuza ne bukkaatirizibwa. Okitegedde empewo zo zikugambye. Kati gwe muntu atambula n'ogenda wali n'ogenda ne wano n'ogenda ne wali nga lubaale agamba ffe tulina we twakulaga. Okitegedde ffe tulina we twakulaga we tujja okuviirayo. Ffe tulina we twakulaga. Empewo zimaze okukuvaako ku mutwe mulambudde olubiri ne mulambula ne mumala ne mukomawo mu mbuga mutaddemu 1,000. Okitegedde saate obadde osigazizaamu 10,000. Akati ebintu bwe bityo byonna bibeera obitegedde buno obubaka bulabwa n'omwana omuto. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.